Naffe babaka bannaffe Honorable Francis Zaake yakwatibwa n'atulugunyizibwa n'essaawa zino embeera ye eri awo bwetyo teyeeyagaza. Omusango gwe baali bamuvunaana nti yali agaba mmere eri abantu be. Naye ekyomukisa omubi tuzze nga tulaba n'ababaka abalala ng'ate nabo abamu ku bo baminisita abamu ku bo babaka ba NRM nga bagaba emmere mu lwatu, poliisi tebayitanga, tebakwatibwanga, tewabeerangawoko na maloboozi gonna gavumirira kikolo ekyo. Twandirowoozezza nti bwe tubeera mu nsi ey'amateeka, tewabeerawo baana na byana. Zaake yatulugunyiziddwa, naye omusango gwe bamuvunaana abalala gwe babadde bakola. So twandisuubidde nti Pulezidenti nga bwe yavaayo n'agamba nti buli agaba emmere mu lwatu n'akuŋŋaanya abantu akolebweko ng'amateeka bwe galagira, ne bana abalala nabo bandibadde bakoleddwako. Poliisi bwe batavaayo ku nsonga eno, ffe naddala abali ku ludda lw'opposition tujja kugenda mu maaso nga tunyigirizibwa, nga tetukkirizibwa kugaba mmere, nga bannaffe bo bagaba emmere ate nga tebabeerako kye babakolako. N'olwekyo waliwo obutali bwenkanya, waliwo obutali bwesimbu mu mbeera eyo.